Awazo wada emili na nasimbo na babio emyaka 87 kwa samuganda ya ana nantumbwe owemyaka 9 anga balabo mugenzi Mikael Katula yali omtaka kuchalo busula e mbono ya fumu akagwa 1987 abakadde bano wakati maziga bategeeza ngo mwana wa munyinabwe Stefano Mpengere nga etopisa na bano ba abasuza bakuna dengalo monde mchikata olivanyima loku kile takali ekijje yasigalawo yika 22 nali tunda lyonno kulimalawo Wasika deo ikabili zoka. Itakali ya fomu wana alibi ya limazeo. Okumanyanga mubi ubi. Itakali noliari wonga tamanyi sinenye na wali mnyaga jiva mnyaga ibinyoro. Natuka wano natuwe kalizako na agamba fwa nanyi nilio. Ntibatu wante. Itakabali waye. Beonye zomu wano norengeri jihei samu wonga ibatu kide kutakali no. Basanze basimbia kevi zimbia vienja ulonga na malala agali kuchijia. Gagenda kusengulawe sawa yona. Basali yabo buyinza okuyingira mu nsonga zaabwe kubanga basobedde kane mu kibira. Etagala kukwatibwa bukwatibwa. Kubanga tufuka tufunganyiza ffenna ettaka alibye. Ffe tuli gye tubeera tetumanyi biri ku kyalo. Tugenze okujja tusanze mayumba. Tutasobola na kujjawo. Katula Mikael nga emusika mu luggya luno. Aliko abakulembeze b'ekyalo balumiriza okumutiisatiisa okumumiza omusu. Singa tava ku nsonga za ttaka. Abamu ku bazzukulu ababeera ku nnyumba ekuuma ekijja be twogeddeko nabo bategeeza nti obulamu bwabwe buli matiga. Yajja wano n'antiisatiisa n'angamba nti ku bijja wano sirinaawo buyinza. N'angamba nti era ku kimu ku bibiri ajja okumbuzaawo oba okuntwala ekitalya. Tara Nakamate nga naye mwana mu luggya luno yeewuunyeza na bano ba tokukira ettaka l'ekika. Nali tunda ne wankubadde nga zala bulenzi fondezi wera. Omukyala ne bano babiri ttaka limula banyimiriddemu okulima ebijja by'abajjajja baffe n'eyabakitaffe nga talina buyinza era nga tewali amulagidde wabula yakulisa olukujjukujju n'agatibwako ero si neemuyambako n'asobola okutunda ettaka lino. Ettaka lino lyaliko bugazi bwa yiika 10. Alitunze n'alimalawo tusigazaawo yiika 2. Abakadde bano bagenze ku poliisi y'obulenzi okugulawo omusango. Kyokka eno ne babawa amagezi ensonga zino bazitwale mu ofiisi ya RDC Luweero kubanga poliisi tekyakola ku nsonga z'ettaka. Olwo ettuukiridde na bano batopisita gwalumiriza okutunda ettaka ly'ekijja. Abasekeredde n'ategeeza nga ebintu by'atunda bwe biri ebya kitaawe omugenzi Stefano Mpengere. Ategeeza nti abalindidde mu kkooti gye baba batunkira. Bagenda mu kkooti kye njagala nze mpulidde era eddoboozi ly'omuwala yasoose okunkubira essimu. Munjagala kane mukyanda bano ba enda tuli bbiri oyo wa kitange muto kitanga azaala yenna nnyiriwo. Kenneth Nyombi nedda mbataddewo bye bakusakidde eggulye lino.